Omutano lwa Muhamed Nsereko gwe twogereranga lwo lukyagendera ddala maaso. Anti ono bwe yabadde mu kivulu kya David Lutalo mu interview gye yakoze, ono nno yategeezezza nti Alien Skin asingira ddala Bobi Wine okuyimba. Muhamed Nsereko ono nga memba wa parliament avudyo na opinion ye nga agamba nti Alien Skin afunye bingi mu music okusinga Bobi Wine. Era ono yategeezezza nti Bobi Wine amaze ebbanga nga tata music nga kino nno kimu affectinze mu music industry nga takyalina kyagamba ggwanga. Era ono yategeezezza nti Alien Skin bukyanga yayingira music industry abadde consistent oba consistent ate ng'era abaddewo ng'abantu bangi bamukuba nga bagamba nti ennyimba ze tezikola makulu, ennyimba ze za kisiru, wabula nga waali nga bamukritisizinga. Oyo nno ye memba wa parliament bwatyo bwalumbye Bobi Wine. Ebigambo bye byabadde nti mu music Alien Skin asinga Bobi Wine era yamuyitako. Era Alien Skin atadde ennyimba nnyingi omwaka guno, ate ng'omwaka guno sobola kujjukirayo oluyimba n'olumu Bobi Wine lwe yakola mu myaka etaano egiyise emabega. Era yagambye nti mu bayimbi abasinga mu Uganda omunaana Bobi Wine akwata kifo kya munaana. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell, ate n'osobola okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi. Mueraba.